okusoka tijja kwekuyigiriza abaana bangi okusinga babaddewo abayigiramu wano kati naye ekyokubiri omutindo gw'ebyo bye bayiga gwekanaakana ku levo yaki eyeggwanga lyonna ate n'amasomero agasingayo mu ggwanga lino nolwegyeno kitegeeza nti wabaawo omusomesa nga bwe mulabye wabaddewo omusomesa kati abadde ali china n'ayigiriza abakawanda olu china ekitegeeza nabo obusinga balina ebibuuzo ate bayinza okumubuuza naye n'abaddamu naye tetugenda kubanga tubayigiriza bye china oba lu china tugenda okufuna essomero eddala e Kampala essomero ery'omutindo mbadde wadonzanya nti oba ndabe essomero lyange ekadde lya King's College Buddo tuliyunge ku kawanda kwegaba omusomesa bw'aba asomesa okubala bw'aba asomesa science bw'aba asomesa ekintu kyonna ab'ekawanda bakifune